Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Twebaza Mukama nti atuwadde olunaku luno. Ziri ssaawa 6 South Africa time ez'emisana. Twebaza Omutonzi lwakuba wampulira ekitegeeza oli mulamu, nange bw'oba ondaba ekitegeeza ndi mulamu. Tumwebaza olw'abantu baffe baakuuma, ne tumwebaza olw'emirimu gyaffe, olwa bizineesi zaffe, olwa buli kimu kyonna, nga tuyitira mu mwana we Yesu Kristo nga tugamba weebale kabaka wa bakabaka, empologoma ya Yuda. Amannya n'eddoboozi Omutume Amosi kuva mu Sons of Thunder International ebeesinze wano South Africa. Ntuusa okulamusa kwaffe bonna abaweereza ba Sons of Thunder, babaagala nnyo era babatumira. Mwe muli nabbi waffe Gorese Lwabolo, mulimu Sister Edith, mulimu Sister Mugerwa, mulimu Sister Drulence, mulimu Sister Alice, mulimu Brother Alan, mulimu Brother Rogers, mulimu ne Brother Edwin. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. Neebaza nnyo Mukama lwakuba atuwadde ekisa, atuwadde akadde okuba nammwe mutuwulira olw'ekigambo kya Katonda. Era mbatuusaako puroguraamu zaffe nga Sons of Thunder puroguraamu nga bwe zitambula. Esookera ddala kanjogere ku eno gye ndimu buli ssaawa 6 obudde bwa South Africa ez'emisana. Tubeera ne lunch hour buli ssaawa 6 ogw'emisana South Africa time, tubeera ne lunch hour. Uganda ziba 7, China ziba 12 ez'akawungeezi. Kati labya ku budde bwo gw'atali mu Uganda, atali mu China, atali mu South Africa, omanye budde ki bwe tubeerawo ku lunch hour. Then tulinayo children's program etandika nkya buli lwakubiri, egenda kubeerangawo ssaawa 12 ez'akawungeezi kitundu eza South Africa. Kati kebera ku ssaawa yo, kebera kusinziira w'oli. Abaana bateereko ka data bawulire program zaabwe, naawe beerako nabo. Bayibuli egamba nti bwe tukuza abaana obulungi mu makubo amatuufu, ne bwe tuba tetuli nabo tebayinza gavaamu. Tulina program buuza omusumbawo, ebeera buli lwakuna, egenda tandika buli lwakuna. Era lwakuna tumanyi nti egenda kubaawo ssaawa 12 ez'akawungeezi kitundu obudde obwa South Africa. Era awo obuulize ekibuuzo omusumba, buli nzikiriza yonna gwe juuza ekibuuzo, kijja kuba kikuddibwamu nga Mwoyo Mutukuvu yalungamya okuyitira mu Yesu Kristo oyo yatuwa amaanyi n'obuyinza. Ekibuuzo bwe kiba tekitegeerekese oba kyagala research, era tusaba obudde, tetumala gaddamu bibuuzo lwakuba tetwagala kusobya newakubadde okukubuza. Mukama waffe yeebazibwe. Then tulina obudde obwa buli lwa 6 ne Sande, buli lwa 6 ne Sande ssaawa 12 kitundu ez'akawungeezi tubaako nekya Surveying the Word of God, oba kulambulula ekigambo kya Katonda, kyekitabo kino Bible. Mukama yeebazibwe. Nga tubaerako nze Omutume Amos ne Prophetess Gorese Lwabolo nga tulambulula era nawo ne tubaako n'ebibuuzo bye tuddamu. Mukama waffe yeebazibwe ku ekyo okusinziira kwe tuba tutambulidde mu musingi gwe tuba tusomesezaako. Mwana wa Katonda, tulinawo ne visual message just tugiteekapinga butayipinzi ne tugiteekawo ey'okusoma nga twagala oyo n'omuzibe, n'omufu w'amatu n'omufu w'omumwa ng'asobola kusoma n'ategeera Katonda kyamwagaza. Eyo naye ebeerawo buli lunaku. Then tulina zi clips dakiika nga 3, dakiika 4, 5 obwa encouragement words nabwo bubeerawo. Sons of Thunder International, essimu zaffe weeziri ku page wano ne email weeri. Osobola kukuba essimu, osobola kusindika message ku WhatsApp, osobola kusindika message mu inbox ya page eno, then osobola n'okusindika email ne email weeri. Mukama waffe yeebazibwe. Then tulina omukutu omulala YouTube channel erimu Sons of Thunder International. Liking, commenting, subscribe, sharing bijja kutuyamba okukula n'ekigambo kya Katonda okweyongera mu maaso. Mukama waffe yeebazibwe.
oluyimba lugamba singa Mukama teyali wamu nange abalabe baali mpangudde. Singa Mukama teyali wamu nange abalabe baali mpangudde. Singa Mukama teyali ku luuyi lwange abalabe baali mpangudde. Singa Mukama teyali wamu nange abalabe baali mpangudde. Singa Mukama teyali mulwanyi wange abalabe baali mpangudde. Singa Mukama teyali wamu nange abalabe baali mpangudde. Singa Mukama teyandokola nze obunafu bwali ntutte nze. Singa Mukama teyali wamu nange abalabe baali mpangudde. Singa Mukama teyandokola nze emizimu gyali nzisenze. Singa Mukama teyali wamu nange abalabe baali mpangudde. Singa Mukama teyali wamu nange obwenzi bwali nsanyizaawo. Singa Mukama teyali wamu nange abalabe baali mpangudde. Singa Mukama teyali wamu nange abalabe baali mpangudde. Singa Mukama teyali wamu nange abalabe baali mpangudde. Singa Kabaka teyali wamu nange abalabe baali mpangudde. Singa Mukama teyali ku luuyi lwange emizimu gyali mpangudde. Singa Mukama teyali wamu nange abalabe baali mpangudde. Mukama waffe yeebazibwe. Singa Mukama teyali ku luuyi lwaffe abalabe baali mpangudde. Mukama yeebazibwe. Praise God, my brothers and my sisters. Thank you for joining in. I thank God for this day. I thank God that God is always great, great, and great, and is always great. I repeat, God is great. You may not seem to understand it now, you may not see it now, but I promise you, God is great. For the matter of fact that you are still breathing, you can see me. You don't have any access for the oxygen to breathe even for 1 hour. You don't have even like the workshop where you can go and fix your heart or maybe change your lungs, those organs. I mean, that is the breathing system, the respiration system, the blood saturation system, digestion system, everything, the brain, our brain network, the nerves, the neuro, everything. Me, I even sometimes don't want to know those things because they are too much for me. But there is that other one, who is our God, Lion of Judah, King of Kings. He's the one taking care of each and everything, including the saliva you swallow each minute, the way you blink. He knows the number of your hair. You even don't know the number of your eyelids. Praise be the Lord Jesus. Eyelashes. You don't know. So twebaza Katonda oyo atukuuma. Bw'oba okyampulira nange nkyakulaba oli ku line kitegeeza akola bikulu. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. I very much know that akuleseewo nandekawo olw'ensonga tolina omulimu gw'okumaliriza ogwa baaba. Amen. Kati the only way nze nali njagala nnyo zi filimu. Nali mulungi mu filimu okulaba filimu z'ebikomando. Kasita Abachina bagamba okyanguya omulimu kugwagala. Bagamba ne kino bw'oba onayagala omulimu gwo gwanguwe totandika kutunula ku bbali, totunula saidi yeno, totunula mabega gy'ova, gwe tunula wano woogenda okunuukirize. Kati okulaba nze naawe nga tussa kitegeeza waali ate alina kyatwagaza. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Mulimu ekyawandiikibwa mu kubikulirwa wali kigamba nti tukola emirimu gyaffe ne tugimaliriza tuwummula mirembe n'emirimu gyaffe gigenda naffe. Era balina omukisa abawummulira mu Kristo. Naye gwe bw'oba okyali mulamu kitegeeza emirimu gyo olina gikakkalabya. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Ekigambo kyaffe kikyali ku mutwe ogugamba this is our season for our God is at hand. Ndabye Mukama ng'akola ebikulu. Ndabye Mukama ng'akola eby'amaanyi. Mukama waffe yeebazibwe.
ennaku si nnyingi nnyo nalaba mukyala wange ng'alina baakyazizza nga naye baakyazizza balina kumusoyasoya ebibuuzo biri ebitandikirawo eby'amaanyi bali babuuliza ddala bw'oba toli lake n'ekyobaagalamu bayinza kikumma obutaddamu kifuna. Mukama yeebazibwe. Naye okukomeekereza ng'ate be bamwagala bamusaba abawe ennamba y'essimu, bamusaba abaweereze email, bamusaba nti kwe kugamba be yali alaba ng'ekyamaanyi ng'ensolo ng'abazibu ng'akankana naye nga yali asabye ng'akisiibidde ng'agambye ate jjukira yanyumirwa nnyo ebyokubeera mukyala wange tayagala kuba mukira newankubadde kumpi n'omukira ku mugongo ayagala mutwe. Mukama yeebazibwe. Kati bwe yatuuka ng'alaba omuzungu wuuyo omuddugavu wuuyo bonna bamusimbye amaaso nga ebibuuzo birina ate babuuliza wamu ate tebafaayo ayinza kubuuza kiri n'abuuza kiri. Mukama yeebazibwe. Naye bwe yalaba nga Katonda abamuleetedde nga Katonda bwe yaleeta empologoma n'azikakkanya n'aziteeka wali n'agamba Danyeri obadde omaze ebbanga lingi ng'oli ku mirimu okola kino okola kiri sooka olambulemu ensolo ezo nga bazimuteeredde mu zu. Danyeri n'abanga alimu ekiro kyonna ng'alambula ensolo ng'akebera ku mpologoma ezirumu enjala ezitakola ki. Bali bamanyi nti ekizibu naye nga ye Danyeri ali mu zu. Waliwo bw'ogenda okuyita gw'omanyi nti oli mu buzibu kumbe Katonda akututte kulambula. Kankubdiremu okimanyi Shadraki, Meseki ne Abeduneego balambulako ku muliro ne bawulira omuliro guba gutya. Abantu bagamba bayogenda mu muliro osiriira biki. Jjukira Katonda ku lusozi Musa yalaba omuliro gw'amaanyi nga gwokyeza ddala naye ebisubi nga tebisiriira, emiti nga tegisiriira. Kati ye Musa yakiraba bulabi, ate kino kinzijidde, Musa ye yakiraba bulabi n'amaaso. Shadraki, Meseki ne Abeduneego baakirimu wakati. Haleluya! Oyo gwe Mukama gwe nsinza. Yazuukira mu bafu yeekabaka, buli lulimi lwatule nti Yesu yeekabaka, yeekabaka, yeekabaka. Yesu Kristu yazuukira mu bafu yeekabaka, buli lulimi lwatule Yesu yemu. Haleluya! Sokolinde tontegedde ogenda kuntegeera. Musa n'alaba nti omuliro gwokyeza ddala gubuubuuka. It was too serious. Naye ensiko tesiriira naye tolaalaba akakase. Kati ye gye yalengerera eri ng'ayagala kakasa nkulaga. Shadraki, Meseki ne Abeduneego baali wakati mu kyobbo ate sizoni eyaabwe. Gwe kyolaba ng'ekyamaanyi ogenda kuba wakati mu kyo nga tewali kintu kyonna ekikusumbuwa wabula ng'ate kisinza ggwe. Mukama yeebazibwe. Totya, Mukama ali ku luuyi lwaffe. Bayibuli egamba ali ku luuyi lwaffe, ali ku luuyi lwaffe, ali ku luuyi lwaffe, omulabe waffe yani. Bwagolokoka Yesu, bwagolokoka, bwagolokoka. N'emizimu giweta wamma. Njagala kukuzaamu amaanyi. God is on our side. This is our season. We have to utilize it. For our God is at work. And he won't tarry. He will be very fast, taken to your prayers, to come and intervene, and to become a solution for that puzzle that you're having. Praise be the Lord Jesus. Njagala kuzaamu amaanyi. Leero naze kuzaamu amaanyi. Nagenda okulabaawo. Manyinza stories zange nzogera nga nzikutulamu nenteekamu like akalango kati olina kulwanyisa obulango ne bubeera. Mukama yeebazibwe. Omukyala nga musanyufu. Ne mugamba Queen kiri kitya. Nti bali ate babadde bali wansi wange ate nze mbasomesa. Saba abajja kumusoyasoya ebibuuzo. Gwe tomanyi CBA. Simbo gimanyi we basoyasoyeza ebibuuzo. Baali bazze kusoyasoya ebibuuzo. Kati ate ye nga yalina okubalaga ekimu kyonna buli kimu kyonna nga bagamba yes n'enkakasa. Katonda bw'abeera ku sayidi yo. Bw'ovunnama eri Katonda
bw'ofukamira eri Katonda, bwe weetoowaza eri Katonda, gwe oyimirira ebirala ne byetoowaza. Kati kankuddiremu eno. Yesu bwe yagendanga n'afukamira ku lusozi n'asaba, n'abeera eyo obudde bwonna ng'akoowoola kitaawe, bwe yatuukanga mu kibuga, mu masanganzira, mu mayeekaalu, mu butale, Mukama yeebazibwe, yayogeranga bwogezi ng'ayimiridde, ebigambo bitono naawe, lwakuba amanyi soosi we biva. Mukama yeebazibwe. Leka tubeere mu maaso ga Mukama, tumwegayirire, tumukaabirire. Mukama yeebazibwe asobole okutuyimiriza, okutunyweza, okuteekateekera emeeza mu maaso ga challenges, mu maaso g'ebizibu, mu maaso g'okulemererwa, mu maaso ga COVID-19, mu maaso ga lockdown, nga yakuteekateekedde emeeza. But brothers and sisters who are online watching, God bless you. We are still talking about this is our season for our God is at work. Mukama yeebazibwe. Mulabye ng'akola. Babiri yagamba mulabye ng'asumulula. Mulabye ng'akola. Katonda ayinza kukola. Nina omuntu gwe ntunuulira bwe nti, manyi ebintu bino tulina kubitunuulira ne tubiraba, ne tubiwusa amaaso gano ge tulabidde ne tubisindika eri. Pastor era mussaamu ekitiibwa Bugembe Wilson, bw'omutunuulira n'otunuulira ebifaananyi bye by'emyaka nga 20 emabega, you wonder. Our God is awesome God. Our God is God of a solution. Teyagamba ezadde lya Yakobo okumunoonyeza bwereere. Never. Tolina budde bw'oyonoonye, brother wange bandoleerere, tolina ky'oyonoonye. Brother Jenson, tolina ky'oyonoonye. Sister Drulens China, tolina ky'oyonoonye. Prophetess Gorethi South Africa, tolina ky'oyonoonye. Brother Jonathan Uganda, tolina ky'oyonoonye. Sister Lydia South Africa, tolina ky'oyonoonye mu budde kunoonya Mukama. Sister Alice, tewali ky'oyonoonye. The only thing is patience is bitter, but its fruit is always sweet. Ndaba omukyala ng'awaayo emba n'azigwayo, atandika Mukama waffe yeebazibwe. Netiwaaka ebadde yeekyanzeemu, naye era tukyagenda mu maaso. Mukama mulungi nti netiwaaka wadde yeekyanzeewo ekomyewo. Brother wange bandoleerire, nkwebaza nnyo okuba ng'osigaddewo ne Sister Lydia. Tugenda kusoma ekyawandiikibwa kyaffe, tugenda kukisoma mu versions 2, ey'Oluzungu n'ey'Oluganda. Tuli mu Psalms 40, tujja kusoma okutuuka tujja kukoma ku Lwokutaano. Mukama yeebazibwe. Tujja kusoma Zabuli essula ya 40 olunyiriri olusooka mpaka ku Lwakutaano. Mukama yeebazibwe. Mwebale okubanga mukomyewo. Netiwaaka ebadde yeekyanze ebyuma by'Abazungu, sibinaako busobozi, ekoze bweyagala, naye Mukama mulungi, tukomyewo. Mbadde nkugamba nti mulimu ekyo ky'olaba ggwe nga ggwe n'olowooza nti kizibu nnyo nnyo, naye Katonda tayinza kukubeeza mulamu ku ekyo ky'amanyi togenda kuwangula. Takisobola. Ate njagala kubuulira, mulimu ebirala ffe ababyereetera ne bifuuka bizibu, kati ne tubisiba ku Katonda, nga naye makubo gaffe ge gaboze ne tuva ku mulamwa gwa Katonda. Kati ne tukubibwa bye tukubibwa, ate ne tugamba Katonda I think ali mu kungezesa. No. Olina kutandika kuwulira eddoboozi lya Katonda n'omanya ddala oyita mu ky'oyitamu nga Yubu, oyita mu ky'oyitamu nga Danyeri, oba gwe bujeemu bwo mpisa zombi ng'eza Judas Iscariot. Lwakuba oli ye kye yeesalirawo. Tusomye, sijja kubalwisa. I waited patiently for the Lord, and he turned to me and heard my cry for help. He brought me up from a desolate pit, out of the muddy clay, and set my feet on a rock, making my steps secure. He put a new song in my mouth, a hymn of praise to our God.
Many will see and fear and put their trust in the Lord. How happy is the man who has put his trust in the Lord and has not turned to the proud or to those who run after lies. Lord my God, you have done many things. Your wonderful works and your plans for us, none can compare with you. If I were to report and speak of them, they are more than can be told. Praise be the Lord Jesus. Eyenjiri emala ne bwe mba nsereseewo kati kambire paati endala. Mukama yeebazibwe. Ndabe Bayibuli yeegamba ki e Uganda. Oluvannyuma njogereko akantu katono nnyo then nkuleke ogende Mukama akumpeera omukisa. Haleluya. Tugenda kusoma ey'Oluganda tuwulire yeegamba ki. Mukama yeebazibwe. Tuli mu Zabbuli 40. Zabbuli 40 tugenda tutandikira ku lunyiriri olusooka mpaka ku lwokutaano. Siri Muganda naye neebaza Katonda nti ndugezaako. Nze ndi musajja mutoolo. And I'm proud of that. Mukama yeebazibwe. Naye olwa abantu abatuwulira kye tuva tukozesa nnyo Oluganda n'Oluzungu lwakuba abasinga bagezaako Oluganda, abasinga bagezaako Oluzungu. So tukozesa ezo ennimi ebbiri okulaba nga tumaakinga. Mukama yeebazibwe. So bwe nnaasoma n'owulira nga bibulamu bwe bitereeze bifuuke Luganda lw'omanyi, akuwa omukisa ng'onkolera ekyo ky'oba onnyambako kyokka. Nalindirira Mukama n'obugumiikiriza, n'antegera okutu n'ampulira, n'awulira okukaaba kwange. Nalindirira Mukama n'obugumiikiriza. Kati ffe obuzibu bwaffe obugumiikiriza tetubuyina mulokole, obugumiikiriza tetubuyina mwana wa Katonda. Twagala w'omusabiraawo okugulawo oluggi nga pasezze. Mukama yeebazibwe. Eno si moolo nti oyingidde oteeseemu ebintu ogenda wali n'osula ebintu biri like pay and carry. No. Pick and pay. No. Katonda bw'omusaba olina kugumiikiriza n'akola ekintu mu budde bwakyo. Mukama yeebazibwe. Obuwa obudde. Agambye mu Peter esooka, ebbaluwa ya Peter esooka Ssuula 5 olunyiriri lwa 6 nti submit yourselves therefore to the mighty hand of God and he will exalt you in his appointed time. Mukama waffe yeebazibwe. Casting your worries upon him for he cares for you. Gwe bw'omala kusaba n'omukanyugira ebizibu byo n'omuweereza ekikuluma gwe weesirikire lindirira. Abo abalindirira Mukama balizibwamu amanyi mu bulamu bwabwe, balitumbeera mu bbanga ng'empungu, something like that. Ekyo kiri mu Isaiah. Mukama waffe yeebazibwe. Lindirira Mukama ofune results z'okulindirira Mukama. Lindirira Mukama ofune results z'okulindirira Mukama. Ne bw'onoogenda n'obba results ezivaayo bagenda kukoona omugongo. Naye Bayibuli egambye nalindirira Mukama n'obugumiikiriza. Wait upon God patiently and he hearkened to my prayers and to my cry. Era n'anzigya mu bunnya obw'okuzikirira n'omu bitositosi, n'ateeka ebigere byange ku lwazi, n'anyweza okugenda kwange. Era n'oluyimba olujja alusiza mu kamwa kange. Kwe kutendereza Katonda waffe. Bangi abanaalabanga ne batya ne beesiga Mukama. Aweereddwa omukisa omuntu yayeesiga Mukama n'atabassaamu ekitiibwa ab'amalala newankubadde abatyamira mu bulimba. Ebikolwa eby'ekitalo bye yakola ayi Mukama Katonda wange bingi, ne bwe mbirowooza byonna ebiri gye biri ku ffe tebiyinzika kunnyonnyolebwa ne bimalwayo. Mukama kagamba nti ebigambo bingi nnyo, ebigambo bingi nnyo bwe tusalawo okubyogera tebiyinza kuggwaayo, naye akoze binene
Mukama yebazibwe mulimu byakola oluyimba lwabwe lugamba waliwo nze ebyankolera nga sinaba kusaba waliwo Mukama byankolera nga sinaba kusaba oba tonaba kusaba tonaba kusiiba naye wabaawo byakola oyinza kumusaba motoka ate nakuwa ettaka ettaka toli musabye omusabye motoka naye yakimanyi kakuwa ettaka ozimbe otekeko ne garage bw'ofuna motoka esobole okuyingira mu garage ate oleke kumukaabira nti bagibbye lwakuba asoose kuwa motoka. Mukama yebazibwe omugamba Mukama omwana sirina mwana n'asooka n'akuwa omusajja ne muzaala omwana baleme kugamba nti ozadde omwana mu kibi. Mukama yebazibwe Katonda waffe bwe tumulindirira akola binene ate kankubulire buli Katonda bw'akola ebinene si gwe weweera obujulizi ebiseera ebisinga nti abalala bajja kuwa ebijulizi gwe oba olina oluyimba olupya. Musa yali tamanyi kuyimba. Musa agamba Katonda nze nanaagira njogera bubi nina obulimi ninga Amosi njogeza birimi tebajja kuntegeera Faraawo agenda gaana. Mukama yeebazibwe tontegedde. Musa Katonda amutuma n'amugamba nze gwolaba nanaagira nina obuzibu bw'okwogera nina fits and hits olulimi lwange terusobola nina obulimi sindika abantu ababimanyi. Mukama yeebazibwe ko Mukama nsiimye ggwe naye weewuunye Musa bwe yamala kusomoka ennyanja emyufu nti ne yeekulembera oluyimba olw'okwebaza Mukama luli ye yagamba yali ananaagira kati oluyimba yaluyimba atya. Katonda agenda kwimusa mweyo lockdown gy'olimu va ku lockdown ey'eggwanga kati naawe ko olina lockdown gy'olimu va mu COVID-19 yakwata abantu ey'endwadde sitayeeyo waliwo COVID-19 eyakukwata maybe yakwata mu nsawo nga kati mukyali 10 yakwata ku mirimu kati togirina yakwata ku bizinesi zo ziri awo tezirina tezikyassa yakwata ku maregiyo mwena buli muntu akola bibye yakwata ku waliwo ebintu bingi ebikwatiddwa. Mukama yebazibwe naye Katonda agenda kubyawuluza bwoti abitereeze abibumbe bujja olulimi olubadde lunanaagira luveemu oluyimba. Tendeereza Mukama kubanga mulungi bagabi bannange si Amosi yayogera ulira oluyimba buli muntu agambe okwagala kwe kubeerawo buli muntu akuyambeko. Why? Because ateesa oluyimba lupya. Nja kukulagirako oluyimba lumu oluyimba kulaba babadde bakuyita mu wuulu kati naawe ng'owulira abantu bagamba mukyala gundi mwami gundi kati ng'otandika luyimba mwami gundi mukyala gundi gwe nakawere gwe siyo gwe biki waliwo bye bagenda kuwa naye essaawa zino toyinza biraba olw'ensonga okyalimu okubuusabuusa. Jjawo okubuusabuusa mu maaso ga Mukama lwakuba Bayibuli etugambye ne bwe tunaabuusabuusa byenkanawa we can't add anything. Mukama waffe yeebazibwe. Nze omusajja mu bintu ebyali ebizibu nnyo mu alphabetical order byali tekiriimu ekyo kyekigambo obufumbo bw'embaga. Wano wenjogerera ku mukutu waliwo omuntu amanyi bulungi ate ayinza kuba amanyi n'okusinga nze bwe neemanyi. Brother wange bandoleriro ampuliriza ssaawa zino kusiima ayinza kunjulira amanyi life yaffe bwe yali wali ewaffe. So nze obufumbo bw'embaga obufumbo buno bugamba nti mukube ate navuganga nnyo abagole. That's another thing surprising me. Nayagalanga era abantu banteekangamu obwesiga okuvuga abagole nga motoka zonna zibaawo naye ne bagamba Amosi yagenda kuvuga ey'abagole. Simanyi bagole migogo mmeka gye navuga naye nze nga ndabira ddala katemba ekirala ndabira ddala ebikooya ate nagenda ku mikolo yakwanjula yabiki nga ndaba abantu babasumbuwa oli bategedde azze kunona mukazi amumanyi batandika kumubuuza baleeta layini kolondamu wano bakola bino bakulemesa bakusaba biri ne bakufuula kasasira awa nengamba ebyo sijja bikola nga ndabira ddala kiri wala nengenda ne mu bulokole nembuyingira naye era nga ndabira ddala ekyo ekyembaga 0 plus 0 minus 0 times 0 is 0. Mukama yeebazibwe. Nafuna trips ez'emirundi 3 naye ebiri gye gy'amaanyi zigenda America n'essaawa zino simanyi ekyanyimisa visa. Esooka nagyekweka be nali nabo 30 balokole baali bava mu kanisa ya Fort Portal
29 bagenda nze omu neekweka passport yange tebagira baneneekweka mu Western Hotel mukama waffe yebazibwe. Kumbe Katonda alaba bwe naagenda maybe America bwe naalagawa nyinza kulemererwa biyinza kugaana ndeka tutuusa akadde anzije ku mulimo gwe naliko nali acting sub county chief anzijeeyo nali musajja neeyiza byange ankuŋŋaanyiza wona ntese South Africa nga nakusinkanayo omuntu gwe bayita Gores ng'olwo bamuyita Nakabira. Katonda ndalaba bwanyamba n'amufuula Gores lwabuholo nenfuna empeta eno. Kati nze empeta eno mulimu gwengiraba neŋŋamba bwe mba nsobola kwambala empeta nze Amos ku mulundi guno naye Amos oweeruli yali nga takisobola naawe ekyo kyolabanga ekizibu just gwakyakiremeza mu bwongo n'okiyita kizibu naye Katonda yakisolovinga dda alindiridde gwe okumukoowoola n'ogulindirira n'obugumiikiriza olabe omukono gwe. Mukama waffe yeebazibwe. Agenda kujja mu bunnya Bayibuli egambye mu Lunyiriri lwokubiri he brought me up from a desolate pit out of the muddy clay and set my feet on a rock making my steps secure. Agenda kujja mu bunnya bw'oguddemu, agenda kujja mu bbanja, agenda kujja mu kulemererwa, agenda kutereza amaka, akujje mu bunnya obwo obulimu ebitositosi alyoka akuteeke. Mukama waffe yeebazibwe. Alyoka akuteekewa akuteeke ku lwazi anyweza amagenda go. Ojja kutambula nga toseerera, ojja kutambula nga buli kimu kitambula bulungi. Brother wange oyo era neebaza nnyo Katonda nti bwe mba n'omuntu amanyi ate enjiri yange ngibuulira nga ndi mwesimbo nammwe mbassaamu ekitiibwa bonna abawulira naye kati brother wange oyo nja mukozesa nnyo. Nze neebaza nnyo Katonda okuba nakola ebikoloberwa ebisingayo obubi ku kyalo kyewaffe. Okay, naawe walala naye Katonda nandokolera ewaffe ate nentandika kuweereza mu kyaki z'ewaffe ng'abantu balokoka nga naye ndi waffe. Ekyo tekisangika era nkyebaliza Katonda ng'abantu bamanyi karakita zange balaba bwengenda nkyuka balaba Katonda bwankolamu omulimu. Waliwo ekyo abantu kye bakumanyiiko, waliwo ekyo ekikutuulidde ebbanga just gwe beera ku Mukama ye mwennyini ku budde bw'obutuufu agenda kukolamu omulimu. Gwabadde mu ddungu ng'oli eyo olunda buliga ng'olwana n'empologoma ng'olwana n'ebibe Katonda agenda kukuleeta okuba Goliathoogu ku bwakabaka. Katonda agenda kukuleeta osule mu lunaku lumu n'empologoma mu kayumba kamu nga oli n'empologoma enkya obeere Katiikiro. Katonda agenda kukuyisa just mu muliro nga Saddulaaki, Mesaki ne Abeduneego abanaalaba balabe nga muli ne Katonda. Katonda agenda kukuyisaako mu kkomera katono. Saagala kugamba nti lwaki ntandika mu kukuyisa ebyo, njagadde kukulaga waiting patiently. Katonda ayinza kuyisaako Kiyusefu n'ogwako ne mu bunnya ne bakutundakokko naye nga process eyo erina weekutwala. Ate mulimu munnange agenda kutandika nga bulimu byonna obisangawo ki Isaac obisangawo ogenda bugenzi lwakuba dadi yabikola naawe weesiimye. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Mulimu n'abalala bagenda kusooka batwale omukisa gwe bagutuulemu n'emyaka 7. Tulaba waliwo yali atudde omukisa gwa Rachel. Leya yali atudde omukisa gwa Rachel emyaka 7 ng'agutuddemu. Kumbe omukisa gwa Rachel yalina kuzaala Yusufu. Ontegedde bulungi. Waliwo yali mu kifo kye ali mu office n'essaawa zino ateekako signature. Waliwo yali alina bbaawo amuvuma amuvuluga amuyisa amannya gonna ekyamuno kituuse naye alina ebbaawo. Waliwo yali n'omwami waamucunyiza amuzaddemu n'omwana amuyisa bubi naye ng'ali ku mukyalawo. Gwe kimu kyokka gwe gumiikiriza lindirira abalindirira Mukama agenda kukolamu obulungi. He will do good things for you and you don't even remember the rough road you have passed through. Brother wange yamanyi nga mpereza k'amayisa ziri kilometers nga 14 kuva Kyegeegwa we nabeeranga. Natambulanga Wednesday, Friday and Sunday ntambuza bigere naye nali musajja avuga motoka ng'ate nina ne permit driving license naye bwe nalokoka ebintu ne byekyanga. Natambula emyezi 8 kigere nga sina lunaku lw'emisinga ng'ab'ekkanisa ntya n'okubagamba sinawo ssente. Ekimu kya 10 nzaawaayo, ekiweebwayo ekirala nzaawaayo, nkuba engoma era nzaasabira nzaabakwata abagwa ng'ekkanisa mpya. Naye Katonda bwe yanviirayo
nafuna omulimu gwa government, that same day nenfuna pikipiki eya kadu, nenfuna sente mu weeks 2, nengula motoka, nengula pikipiki. Nza yali alina engoye 2, t-shirt emu ne jean emu, formal trouser emu ne shirt emu, nga nina flat, nga nina n'engato ya form emu. Toyinza nalina bingi naye nga tebisobola kugenda mu church. Bwe nalokoka biriyega t-shirt aganene pale nga tebikyasobola kugenda mu church. Kati obwalimu bwokka bwebwo nembutambuliramu n'enkato n'egwa olubege. Naye olunaku lumu nalaba Katonda nga mpa engoye suutu. Bwe ngamba suutu nga ngamba ekooti n'empali yaako n'essaati n'ettaayi n'amapeesa gaako n'engato ne socks 12 same day. Nentandika okulaba nabonaabona nga bwe mba mpakinze emmotoka pikipiki ya government ngisoose eri mu garage, nenteekamu emmotoka mu garage. Kati pikipiki endala kwegamba kati mbonaabona ne kubipakinga. Nza yali atambuza ebigere. Waliwo ekyo ekikusumbuwa, naye Katonda agenda kujja mu bunyeeyo akunyweze ng'ekyali kikusumbuwa olengere bulengezi ogambe awo nno we nali nga tekikyasoboka. Kuva n'olwo ekisumuzo tekyanva mu ngalo. Ntuuse wano South Africa neera ekisumuzo tekinvangako mu ngalo. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo Katonda byagenda kukolera nga byo birungi. Waliwo Katonda byagenda kukolera oyogere bireme kuggwayo. Olwaki? Olw'ensonga yakumanya nga tonnazaalibwa, nga tonagenda mu lubuto lwa maamawo. Kati gwirema kwebalamalama lwakuba ali ku luuyi lwo. Mukama yeebazibwe. Nze ani eyandibadde abuulira? Oyo brother wange akimanyi. Bakiyita batya? Bukoja basiraamu bokka kakabala, basiraamu 90% basiraamu. Ewaffe baadeventi. Naye nze ani okubanga nyimiridde katuuti nga mbuulira ng'omulokole. Ekyo nkyebaliza Katonda. Bw'ali kujjukira streets z'obadde otambulirako ng'osamba ebipapulo olonda 10 ogenda kuvugirawo mmotoka. Brother and Sister Mabuza, I welcome you in the mighty name of Jesus. For Sister Mabuza's sake, or Princess Mabuza's sake, I will use English for the few minutes I'm having. Sister Mabuza, we are reading in Psalms chapter 40, verse 1 to verse 5. And our reading is, I waited patiently for the Lord, and he turned to me and heard my cries for help. He brought me up from this desolate pit and out of the muddy clay, and set my feet on a rock, making my steps secure. He put a new song in my mouth, a hymn of praising to God. Many will see and fear and put their trust in the Lord. How happy is the man who has put his trust in the Lord, and has not turned to the proud or to those who run after lies. Lord my God, you have done many things. Your wonderful works and your plans for us, none can compare with them. If I were to report and speak of them, they are more than I can be told. Praise be the Lord Jesus. So, you may be in a pit now. You may be in a situation now. You may be on a wall now. You may be seeing behind you there are people persecuting you. They are running after you to destroy you. On your sides there are mountains. You can't even climb them. Then before you there is a Red Sea. Just stand still and wait upon your God for salvation. Surely the enemies, the mountains and the sea before you see, you will never see them again in the mighty name of Jesus. But it requires you to wait patiently. Now we human beings, we have got a problem. When it comes to waiting, you want after prayer, you opening your eyes, you see the answer. That's not how God works. Because if he does it like that, then people will doubt you. One, they will call you sorcerer. They will call you magician. They might even call you a highway robber, or a thief, or a safety by trick, or a con man, or they may say you are a sugar daddy, a sugar mommy, or they may think you are a prostitute. So God will prepare your line, will clear your line, will make your way straight, will remove all crooked things, will remove all lame things, and will make your path straight, so that whoever sees you will fear and will put the respect and trust in the Lord that you praise. Amen. In the Lord that you worship. So just have a moment. Wait upon the Lord.
You have tried your ABCD. You have you have moved to magicians. You have gone to witch doctors. You have tried even to go to Egyptians. You have gone to ask the dead. You have tried ABCD. Some others have consulted the ancestors, the sangomas. Nothing has turned to be good. Now it's your time to put your trust in the Lord, to cry for help, and to wait upon the Lord. Praise be the Lord Jesus. My sister and my brother, I want to encourage you today. He's not going to delay, according to Prophet Habakkuk. He said he will come very fast, with the prize, with the reward in his hands. I just want to tell you today, just focus and be with your God. Don't listen to those other voices that are coming from right or from left. Don't listen to these taps from behind or to this other confusion, the obstacle, the hindrances, the roadblock before you. Just focus your eyes upon the Lord and trust him fully. Let us turn to Jeremiah chapter 29, verse 13. We are starting from verse 11 to verse 13. 29, Jeremiah 29, verse 11 to 13. But my focus is on 13. But let us start from 11. Jeremiah 29 from 11 to 13, it says, we'll go up to 14. For I know the plans I have for you. This is the Lord's declaration. It's God himself talking. It's God himself telling you. It's God himself confirming his promise. I know the plans I have for you. This is Lord's declaration. Plans for your welfare, not for disaster, to give you a future and a hope. You will call to me and come and pray unto me, and I will listen to you. You will seek me and find me when you search for me with all your heart. We are supposed to search God with all our heart. But our problems, you put this leg this side, you put the other leg the other side. You are trusting God, this side you are going to which doctors. Here you are praying to God and you are still going to, you are boozing, you are drinking, you are still fornicating, you are still abusing people, you are still having that pride, you are still proud, you have got pride in something, you are still naughty, you are still, you are too stubborn, there are things you talk arrogantly. All those things, they are confusing our mighty God. But if you hearken to God and you seek him with all your heart, he will listen to you. And once he listens to you, he will come for you. Do you know what? When he opens, no one closes. And when he closes, no one opens. He will open the floodgates of heaven. They will flow inside your situation. And they will even overflow. Then when he closes, no one will come and snatch them from you, because he's our God, our protector, our provider. Yahweh is his name. Number 14. I will be found by you. This is the Lord's declaration. And I will restore your fortunes. And I will gather you from all the nations and places where I banished you. This is the Lord's declaration. I will restore you to the place I deported you from. Praise be the Lord Jesus. Now you might be seeing yourself in your home. You might be seeing yourself in your location. You might be seeing yourself in your country. You may be seeing yourself in your tribe. But let me tell you, you have been scattered in various nations. Let me tell you, you might be scattered in poverty, scattered in divorce, scattered in lack of job, scattered in isolation, scattered of oppression, scattered of fights, no wife, no husband, no child, no job, no business, no nothing, no stand, no plot, no house. You are scattered everywhere. But when God comes to you, when God listens to your prayer, and when he comes to restore you, he will come and he will even gather all those things, and they will come back to you. It's when you will be called a new name. You were Amos Ruabhoro, but they will call you Amos Ruabhoro, the husband of this. Goreth Ruabhoro, the wife of this one. That child, her mother is this one. That business is for the other man. That house, you see, there are things that you will join. And if you seek God, if you seek the kingdom of God,
and all the good things that are in it, then other things will be added to you. Let us seek God. Let us pray patiently. Let us cry to God. Let us not put crocodile tears, but let us cry to God and tell him, you see what? Let us now surrender all to you. There is a song saying, I surrender all. I surrender all unto Jesus, precious Savior. I surrender all. Surrender all to Christ. Let him be your refuge. Let him be your pillar. Let him be your solution. Let him be your everything. And I promise you, whatever you ask for, he will surely give you. May the good God bless you, strengthen you, affirm you, and confirm you in the mighty name of Jesus. Whatever has been put to hold, whatever has been limiting you, whatever has been like a block or a mountain or a lake, or call it, name it, God is going to destroy them at once, and you will never see them anymore in your life. What seems to be the end in your life is a new beginning in the mighty name of Jesus. When Daniel was thrown in the den of lions, he thought everything is gone. The world thought everything is gone. Nebuchadnezzar thought, wow, it's gone. And there is this, but by that time it wasn't Nebuchadnezzar, it was another king, because Nebuchadnezzar had rested and they had lied him with his fathers. So that other king did not have a good night. He had a sleepless night because he knew that this man was innocent. People were just accusing him with false accusations. So when he was thrown in the den of lions, the country was on standstill, because the king did not require for the music, did not require for food, did not require for drink, neither did he bath. He was there. The Bible says he was without ceasing praying for Daniel. And when he came in the morning, this is what I want to tell you, my brother, who is there. When he came in the morning, someone is being thrown in the lions that have taken 7 days without eating. They have prepared these lions so that once someone comes inside, he will be destroyed in pieces. But when the king came, on the entrance, or at the entrance of that den, these are the words he said, Daniel, the servant of the Most High, has your God kept you safe from the mouth of the lions? How can you ask a dead person that question? How can you ask the food for the lions that question? Meaning, inside this king, he knew that there was another king above his reign. There was another God above the gods they used to know. You can never ask, amen, you can never ask someone who has finished 12 hours in fact it wasn't, I think 12, in the den of lions, the lions that are very hungry, that Daniel, you are even expecting response. Has the God, the one you serve, the living one, kept you safe from the mouth of the lions? Live long, king. My God saw that I was innocent and I'm still safe. There is the answer that you are going to give to your enemy. There is that answer that you are going to respond to the problem. There is that solution that you are going to be having. Whatever situation, whatever calamity, whatever thing that is entangling you, you will say, listen, God has seen my innocence and he has brought me up. He has put my foot on the rock and he has secured my footsteps. My sister and my brother who is watching outside there, God is going to do you great things, and you will wonder, ogenda kwebuuza ate kino kiri kitya, ogenda kwebuuza wano nayiseewo ntya, eno embaga nagifunye ntya, kuno kwanjula nkumazeewo ntya, luno oluzimbe nduzimbye ntya, ate eno motoka yo nagifunye ntya, eno diguri ngikutte ntya, ate buno obuweereza mbufunye ntya. Asumulula ye kabaka. Nkulekera ekigambo,
Ansa ya Daniel egamba Katonda yalabanga sina nsobi yalaba obwesige bwange era ndi mulamu. Ebyo ebiwologome biri mu maaso go, ezenge ziri mu maaso go, ezo renti, obutaba na mulimo, tonafuna musajja, toyina mukyala, toyina mwana, waliwo ebikulya, waliwo ebikusumbuwa. Babikubye ku mutwe, babisirisiza. Olwakuba gwe Katonda agambye mu Zabuli 9:1 nti gwe omulungi gwe yatonda gwamumanyi, oliyimirira buyimirizi, olabe ku kkono ng'olukumi lugwa, olabe ku ddyo ng'obukumi bugwa, naye gwe tolibaako kantu konna. Mukama waffe yeebazibwe. N'addamu bw'ati, tayakoma okwo n'agamba ngenda kusindika bamalayika taking charge of you, ne bw'onooba olinga agenda kugwa. Haleluya! Bagenda kuwanirira mu bbanga, ekigereke kireme kwekoona ku jjinja okubaako akazibu. Lwakuba onteeseeko okwagala kwo kyeva ndikuwonya, bw'ayogera Mukama. Mukama abampeera omukisa, Mukama abanjagalire. Tusigadde ba Sons of Sanda International, tujja kwesinkana ssaawa 6 ogw'ekiro. Bannange mwebale tukola obulungi, mugende ku YouTube channel musubscribinge. Abantu abo okutukkiriza baagala aba subscribers 10, mugende musubscribinge, mwagaza abantu abalala. Bw'oba ogenzeeko ku internet cafe, gendako ku YouTube, noonya Sons of Sanda subscribinga. Bw'oba oli computer ya munno ku simu ya munno, mugambe bannange subscribinga, gyagaza abalala. Neno page yokka nayo gyagaza abalala. Invite them bwe tubeera tuli online. Ate ekirala abalala nabo basindikire ka link yako basobole okimanya. Ekirala giseyaringe esobole okukola obulungi. Neeyanziza nnyo olw'ekigambo kino kiwulira, kyemmanyi tekigenda kuleka kye kimu, ng'omutume wa Mukama, nange nkinyweza mu linnya lya Mukama waffe Yesu, nkyetoloozaako omusaayi gwa Yesu Kristo gwayika ku muti e Gologoosa. Omubi aleme kibba, kibeere mu ttaka eggimu, kikole ebirungi eby'obulamu bwaffe. Akunkuumire okutuusa ssaawa 6, nabbi bw'anaaba atwala mu ssaala ey'okusaba etandika olunaku. Mukama abanjagalire. Amiina.